Tabula Properties nga bano be bakafulumu kulabika nga te batunda ettaka bakutusako ebirungi property management okuba nti bakuwa plan y'ennyumba mu budde obutali bwa wala nnyo. So nate ne banaffe aba Victory School of Beauty bano nga bagenda okubangulira omwana aveeyo nga mu cosmetology, simanya nviiri, simanya makeup, simanya what, byonna agenda kuvaayo nga omulimu aguyina nga skill ya mutwe nga buli wadda ate omwana bamwetaaga so sinti bamwekokola. Tugenda ke wa Ranks Venom ali awo mu kibuga Entebbe atulage ate embeera eri eti Entebbe abantu bakeera kukola oba bakeera kwebaka, abantu bakeera kuyiriba oba nedda. Ranks Venom Debukezi webali kukera program Simulula lero twakedde kutalaga Entebbe Road gye tuli wano mu Kitoro era ondaba mabega wano boti katale ka Kitoro okwawukanako ku butale obulala bwonna abantu beno busi bakeeze bakeera omu bwa musole bakeera mpola simanyi lwaki naye nga mujirana gye tuyise Entebbe Road abadde bize naddala ku nkubo wali abayitawo speed nene nnyo naye eno mu katale bamusole bajja mpola tebakeera simanyi lwaki baba eno byebakola babivaako sitegera ddala bulungi nnyo ne kaseera we yasuze bulungi nnyo eyakomide ku the mighty babasa program Simulula byonna tugenda bikuwa bingi nnyo naye ng'ekiri wano era nga bw'okiraba tuggulawo tetuggulawo bwenzigulawo bwesigulawo ababodde era mpola motoka eyitawo emu boogira ninawo n'omwami wano gwe njagala okunywako naye ye yakedde taata wasuze otya nkulaba gwe okedde obulamu buli butya obulamu si bubi Kitoro nga tebakeera Kitoro embeera y'ebyenfuna nga bw'ogimanyi bantu abamu ne bwe bajja ne bakeera era kaafunayo kakola ki kalya so kati abamu omutima ne gugenda okola ki gufa naye abalemerako kati nganze nina akantu awo mu katale naye essaawa eno ngenda kuggulawo ndabe oba ntayiza nawe era tokedde sawa mikazi no mukama wange omuntu akerekesa ennyonyi enkeze eri lusiri zino si sawa 8 esebo kale zokusana abalala kale ntumirako abantu bonna ab'omu Kitoro mikwano gyange lwakuba saasoose kweyanjula wankutte mavumba ati tubali mbeera yakeera amanya gange nze Mulindwa Richard abangi bamanyi nga Kokifulo wano mu Kitoro ntumirako be nali nsomeseza omupiira bakasitoma bange mu katale n'abantu b'Ekitoro bonna ne kino kye mukoze singa wakiri buli wiiki oba wiiki 2 mufunayo akadde bwe kati atujja kujja mumanya abantu bo mu Kitoro nabo bamanya esewo kale taata kankwerekereze kale embeera wano nga bw'ogiraba Kitoro katale twakedde dda amatooka nayo bagatikula ndoza kati bano bagenda okugayingiza mugenda okujja nga bagasootinze dda kati gwayagala omuno omusava wali badde okeerayo wali badde okeera mangu nojja tata ogamba otya wasuze otya ukakedde baba soka kawumuze tunyumyemu kiri kita kiwulika kite kubanga tukumacha kati goli bweru simbi kati gogendo gino geyo kumacha njagala kamuogonje soko tubuze ko kutelefina esebo soko tubuzeko wasize mutaba sebo amanya nze Samuel David kati wano mukatale wokolera buli kumacha wokera wenkola sebo mbere lyetya embeera kale tukola bwetu tukeera balete ebintu nga tubayingiza okufuluma nga tubafulumya kati golumala amatoke gano ng'okita embeera mwera embeera mu kati bulalese emirimu nga nyingiza esebo kale tata mago ogamba otya kanyumyeko nono Robert oli fiti soko sembere tunyumye sembere tunyumye sebo telefine empewo zikulabeko oli bulungi ndi bulungi sebo omukyala wamulese wakedde kuyiya nakoze kuyiriba yo muyina sebo nyina n'abaana babiri sebo kera ninyiribamu nimfuna kyo kubawa abali kusomera bamu kati bwemba nga sikedde sisobola kufuna kyo kubawa naye kati nakedde tukidde wano ninsangawo bulimo nga butuuse wentandikidde kukola sebo kale mufanye so embeera ku katale k'Ekitoro so buli kimu ngenda kikukwasa bulungi nnyo naye nga yembeera street yo ekyali nkalu nsobola n'okwetaaya n'embuuka n'okubuuka abantu beno nze mbeewuunyizanya abantu b'omu Kitoro ana bamulimba tukereko so n'olwekyo njagala okuddayo mu studio nkwase mwana muwala Penina ayongere otutwala Penny 95 over to you. Kale bwana Ranks Venom omulimu nno gukoledde ddala bulungi webalekirako Ekitoro mu Ntebbe awo ndabidde ddala nga ekibuga kinenge gye kitunulamuuko mu budde obw'okumakya so